أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناك رجو فاصمي إطلابا الله سبحانه وتعالى أنك أطلقا وكل ويبيو بي يقول قبل بنت يقول ببيري ببيري يكا بيقول ناس غالان غالي بوانا منيقنا وهو موبوي إطلابا يقول إكساجن إكسازي ekirungi n'ekibi, ekiro n'omusana, obugagga obwavu, essanyu ennaku, edduniya n'akhira, ejjana n'omuliro. Yakola bibiri bibiri n'ebyala genda ng'opimira okwo, n'atulaga obukulu obw'ekitonde ekiyitibwa wanjuba nga kiwalabana n'okusikaasikanya pulaani busi zonna omwenda. Naye ng'obuwongo bwaffe abataasoma geography ow'obwengula, oboolyawo nga tuyinza obutategeera bintu ebyo. Olw'obukulu bwabyo nazze ne nkola kalisaaki kange ku geography w'obwengula omutonotono. Tujja kulabako akatono ne tulaba ti Allah subhanahu wataala bwe yakola omuntu, twabuuzizza jjo ekibuuzo nga twagala okukompeyalinga obulamu bwaffe, kubanga batugamba wadhrib lahum masalan, abantu bajja kutegeera n'okubakubira ebifaananyi. Naye bambi ebifaananyi ebimu bizibu naye ate biyambako okusembeza ekibadde kikaluba ne kigonda. Jo twagambye nti amakampuni gayina enkola, bwe gafulumya emmotoka oba mashini ng'essimu n'ebirala bafulumizaako akatabo. Naye kye twatutta eggulo ng'ekifaananyi twakugambye nti abakola essimu bw'ogenda okugula essimu empya bakuweerako akatabo nga basuubira nti bw'onooba tonnakozesa ssimu eyo ojja kusooka kusoma kaki kataba ako. Ibrahimu jo twabaddewo kata bakaita batya basheeka bakatugambye bano erinnya lya Kingereza twakaisa tya masa instruction manu bwekyogera mu Luganda kivuga bulala. Akataba ako bo bakateeka mu nnimi ziri international, Oluchina, Oluwarabu, Oluzungu, nga balowooza nti n'ab'e Uganda bali bategeevu okutuuka ku ddaala ly'okukasoma nga tebannakozesaaki mashini yaabwe. Era ne bakukakasa nti singa eneebaako obukyamu bwonna tugiwadde garanti ya myaka ebiri oba esatu. Ne tulaba nti twakanyiza eggulo ne bwoba oguze radio TV kubeerako akatabo keba kuweerako ako. Naye twakanyiza eggulo nti ffe nga obutegeevu bwaffe abaddugavu teri akasoma, bwe kasaba kulaga akateekako radio n'akagijjako ng'oli omuga nti weerekerera awo. Naye eyo kampuni yali emanyi nti gwe agenda okugula ekintu ekyo oli mutegeevu ekimala, nti tojja kukozesa mashini eyo nga tonnasoma katabo kali. Ekifaananyi ekyo ne tukyetikka ne tugamba ne Allah yakola omuntu, omuntu y'essimu oba ye radio n'agireeta wano ku nsi n'ojja oba omuntu obuntu asobodde okuteekawo akatabo kw'onookola ki kw'onootambuliza mashini eyo. Ala ya'lam man khalaqa, Allah yatamanyi nti weetaaga ekitabo osobole okutambuza ensi eno oba okugitambuliramu mu ngeri ng'oliko instructions. Ne Allah yakola kyekimu oba abamashini bakoppaku Allah. Allah n'agamba weweza emyaka 15 ki togezaako okusalimbira mu nsi nga tosomye kitabo kino. Instruction ki man togezaako wabula bw'oba tosobole tove waka
Nyewe ya galo kutambula munsi, aliflamim, dhalika alkitabu, ekitabo chino chetuku wade, chochokute, la raiba fihi, kechiri muchi, nkeka yonna, kechigendo kuyamba, okumanya butabo jyo kutambula kuchi, huda lil mutaki. Bobo ya galabununga mkutambula munsi ngulimiye, tolina ako nkovu, wakati wone Allah, wakati wone abantu, tukuwadde kitabu kikyo ekibuzo ne kijja nti bannange ekitabu kino tukisoma oba nedda haramu titukisoma ne tufaanagana kugwa kasita wafuna ettayiri n'erinnya n'oteekako n'enkofiira n'ofaanagana eyayiga okuteekako essimu n'ogiggyako ebisigale tebikwatako n'osalimbira mu nsi nga ggwe bw'okola ki ekifaananyi ekyo kiina kikikusemberezaako kitegeeza ki nti obutamanya bwo Qur'ani ojja kutomera ng'omuntu aguze mashini ye n'atasoma bwate kwa jikozesa bwagendo gyonoona nawe ogenda kweyonoona so ng'ate oba kusoma bintu bino biri mu Qur'ani byali kuyambye obutayonoona bulamu bwo olaba omusajja bw'ateeka ku TV nti egenda kukozesa volt simeka 2:20 olaba bw'otatunudde eyo n'ogisa ku bisatu eyinza okulaga olaba obulamu bwo bw'otabutunuzza ku kitabo kye baakuwa ku butu kino ky'oteekwa okutunulamu olaba obwonoonye ne mukamawo n'anyiiga tuli ffenna ekyo ng'okitadde ebbali mumanyi kye bayita bid'a bid'ati kola ki okuzuula mu ddiini kiki ky'okuzuula mu ddiini wakurib lahum mathala omusajja waakola emmotoka kanjogerere ku zina ezaffe bateka kwenti ya kweti kaba saba zima meka 14 passengers elujiteka na hebo teka mwabili mbatano chiba chitekezo lirudawa olibu eruwa eyo excess ye bide achitekeza excess anytime bide ekola chi ekola akabe nje mwana watu nerya na abataja abatari fude bide egendo kulia kulu bide abalala excess egenda okutta n'ebitali excess muntekero bannange ngezaako kuba bifaananyi nti nabbi saa salama yagamba alyawumu olwaleero akmaltu lakum diinakum eddiini yammwe enkoze eki saagikulozinze nga wakyaliyo ebibulamu allah ngambye ebiweddeyo ebyetaaga okumala obulamu bw'omuntu waatmamtu alaikum ni'mati kyengera kye najja nakyo kijjudde ne bwe ŋŋenda alhamdulillah waradhitu lakum lislama mbasimidde temuvanga ku ddiini busilaamu kubanga waman yabtagi ghaira alislaami diinan falan yukbala min ŋŋenda naye alikwata eddiini etali busilaamu bagenda kubimuddiza allah tagenda kubitwala inna ddiina inda allahi alislaam naalekanga alanze naye naagamba nti wa alaikum bisunnati musigale nga mwenywezezza ku nkola gye mbaddeko wa sunnatu lkhulafa naleka nga guddewo kagaapu nti bakhalifa abaana bye babyongerako arrashidin almahdiyin abo ndese mbeekakasa tebayinza kuteeka kikyamu muki ke bali babagolodde ne bakongeramu mukenywezangako addu alaiha binawajidi mulume mwekwate ku sunna zange nga mulumisa amanyo amaki amagigo amagigo magigo ibrahim agoyingirawo bagenda magigo magigo magego naagamba muhadisi mu bwe muteekwate kwebyo man ahdatha omuntu alireeta yekipya fi amrina hatha mu ddiini yange eno oba mu ddiini yaffe eno ye naalaba nti mu magezi gekisaanidde kibeemu fahuwa radd allah tagenda kikkiriza agenda kimukuba mu maaso nga kipya yakiyiiza naagamba kullu bid'atin wa kulla muhdathatin bid'a buli kipya ky'oliba oyiyiza ng'olaba kigwanidde eyo excess naye wa kulla bid'atin dalala buli excess egenda kusulawa alaikum bisunnati mwenyweze kuki ku sunna buli ky'owulira obusiraamu buli ludda wa that point is very key point very crucial obusiraamu omuntu yali bujjeewa
ekyonoonya obusiraamu bwonna mu nsi yonna mukimanyi. Abasiraamu butasoma Qur'an ne baagala kubategeerera butegeerezi nga bakatuliki oba muntegeze. Ekyo kyonyogera kituufu ye abajulizi yemmwe. Qur'an mugisoma? Waliwo alina ejjuzu gy'amanyi nga ejjuzu namba gimanyi kugivuunula myaka nkaaga ntaano temusoma Qur'an, kireeta obuzibu. Eddiini yammwe ne mugikoppa ku bantu sekankatanga wakola bwati. Wallahi ekyonoonya obusiraamu mu nsi yonna, obubinja obuli mu busiraamu nabbi bwataalekawo. Era bulijjo mbabuuzewa nabbi yalekawo obutabuliigi aba mwe bajulizi waliwo abatabuliigi mwakibulako kumulebuka nabbi batabuliigi abasalaamu basabiililah abashia omushia atunulira bubi omusunni, omusunni atunulira bubi omusabiriri, omusabiriri atunulira bubi obubinja obwo bwonna. Alaikum bisunna. Olwaleero omusajja omusiraamu asiraamuka n'abutaabutana seeko obusiraamu buyingidde naye mbeere n'abakibuli n'abakampala mukadde abeerewa abeere n'abakampala mukadde abeerewa. Lwaki omuntu abeera independent? Lwaki nedda? Beera musiraamu ng'obusiraamu bwo min kitaabillah. Allah agamba ki? Innal halaala bayyin. Nabbi agenda okufa nga halaali ali musana, amanyiddwa buli musiraamu from the grasp. Wa innal haraama bayyin wa bainahuma. Naye wakati wa halal ne haram waliwo obuntuntu mustabihatun obubuzaabuza tebukwena obeeno. Maulid eri haramu oba eri halal? Haramu bagamba eri haram, bid'a abalala eri halal, mustabihat waliwo obubuzaabuza kala yabo tetegerekeka. Okwabya olumbe mustabihat kati tukoze tutya ya rasulallah? Bumustabihat tukoze tutya? Awe eddagala. Waman ittaka shubuhat, omuntu ali ewala obwo bwemuwulira bakayaniramu abo abasinga obumanyi, fakad istabraa lidiinihi. Waman wakaa fi shubuhat, ali bulemeramu obwo bushubuhat obutategerekeka abamanyi buba buzaabuza, wakaa fi lharam, obudde bwonna asalindidde mu haram. Obusiraamu bulimu ekimala. Oli wajjuma na zukuli, ono bukoto nateete, ono musabilillah, ono mushia, ono musunni, ono wahabi, ono musufi, kulluhu bid'a. Obusiraamu buli ludda wa Alquran. Taraktum fiku ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'd kitabullah wasunnah. Allah agamba ki? Authentic hadith zigamba ki? Ne osanga ono asala dhuhuri n'ejjuma galibamu, abasala dhuhuri n'ejjuma balabamu abatasala muli kuki? Abasiru bano bwebasala eswala lwaki temusala jjuma na zikuli? Aa namwe mugalaba abasiru bali basala ejjuma neki? Nabbi yasala atya? Kefa. Obubondo buleese obuzibu olwaleero. Saudiya erwanagana ne Yaman, abashia nabaki bafa, sente z'obusiraamu zifa, abasiraamu battingana. Innama almu'minuuna, ku mulimu tekuba nabbi ebyo byaliwo, waliwo abashia naye basiraamu. Naawe wentanazaatum fi shay'in, lumufunanga obutakkaanya muka shay'in mukantu konna nekira, farudduhu. Innama almu'minuuna wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu. Singa wabeerawo obutakkaanya wakati wa gurupu bbiri ez'abakkiriza, fa aslihu bainahuma, mukkaanye. Lwaki abasiraamu ba Uganda tebakkaanya? Baagala mmere, problem mmere. So ekiro kati bid'a is an excess which is deadly. Bid'a egenda kutta obusiraamu bwonna. Emmotoka bw'ebeeramu excess anytime ekola accident, obusiraamu bw'ebeeramu excess anytime bufa. Basiraamu obusiraamu tebuli ku bubinja abadan, obusiraamu buli mu ki? Ekikulemye mu Qur'an kikole ki? Kireke kinnemi goroza bwe yadde nzasoma byonna biri mu Qur'an bikola. Omusajja ajje engadde sallallahu alaihi wasallam, inna shara'i'a kad kathurat, ebyesharia bisusse obungi. Ya rasulallah, mbuulirayo ebintu. Ma intamasaktu bihi, bwe mbyekwatako dakhaltu ljanna. Ebintu bitonto bye njagala
namla dir arkan lisna nam gam fi janna o yaji maz janna bas benaf no nyaji na yo muslimu bokutu so kutam muslimu no nga muli basilamu kwachikachi novuma muslimu no bwachikachi abantu gire kabronje oh god you are sick amuraru I there ya bakiriza bwe tubirira exactly ndi mulaga in that case bwe tubatwasomye gukuro ne tulaba nti Allah atugambye n'atulaga obuyinza bwe insha Allah mama seyo nja kukolaga kadi saaki kyenna kozi lwaki Allah atugamba okutunuulira enjuba enjuba eyo kintu kikulu nyajo nyumirizamu nyumirizeko ebintu bingi twakomye kwayaki wa idha qila lahum bwe babanga bagambiddwako abaana adamu nga bwe mbagambyeko agan hal seka ebigambo byayogera oba yesiga ki sira kino esiga wallahi alazim wabula ketujja kubeerawo mu nsi nga tubutaabutana ojja kubuuza ogwawa kibuli kyambala mukadde nakasero ali dina William kitabullah fasuna kasu kola ky'osobodde kasu okimanya nti kino busiraamu kola tovuma musiraamu no totuka ku ekisente omutte abada wa idha qila lahum abantu bwe bagambwako ittaku mutye mabaina aidikum ebinaava kwebyo ebyobujeemu bye munaakola wano ebiri mu maaso gammwe ate mabaina aidikum ategeeza ebibonerezo ebinaava kwebyo bye tukolera ku bituli mu maaso wano ku duniya aidina fi duniya eduniya tugikutte ki mu maaso mu mikono gyaffe mutye ebinaava mu mikono gyammwe wano nga muli ku duniya Allah emikono gino agisibako ki ebibi basinga kubisiba kuki zahara alfasad fi dunya zahara alfasad fi albar wal bahr bima kasabat aidi nnas aidi emikono kino asariqu wa sariqa faqta'u aidiyahum emikono gino yekanaza kakati emikono gino jinayiza bingi naye mutye ebizibu ebijja okuva mu mikono gyammwe wano ku nsi bwe muneeyisa obubi ne mujeemera Allah mujja kubonerezebwa ittaku mutema baina aidikum ebyo ebijja okuva mu bikolwa byammwe eby'emikono gyammwe wano ku nsi wama khalfakum mutye ebijja okujja oluvannyuma lwammwe nga muvudde ku ki oluvannyuma lw'okuva ku nsi khalf emabega emabega w'ensi waliwo gye tulaga luddawa akhira mutye omuliro gwe mujja okufuna olw'obujeemu gwe mwakolera wa ku duniya mutye obujeemu wano ku nsi kujja kubaleetera ebizibu mutye obusungu bwa Allah oluvannyuma lw'okuva ku nsi bwe munaaba mutidde la'allakum turhamuun mujja kufuna ki okusaasira otherwise bwe mutaapye bwe mutaapye akhira bwe mutaapye kusaalimbira mu duniya nga bwe mwagala temujja kufuna ki rahma naye bw'onootya okunaayisa ku nsi kuno n'otya shiriki n'otya obubbi n'otya okugeya n'otya kabairi min adhunub insha allah incha ojja kubeera mu bajja okusaasira naye bw'otootye kitegeeza olunaku lw'enkya tolutidde tojja kuba mu bajja kusaasira lwaki buli ibaada ze tukola allah aziwunzika agamba waliyo okwesiima on the contrary side nti bwe tunaakola ebi opposite waliwo obutesiima ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala allazina min kablikum la'allakum tunaasiba tujja kufuna takwa takwa ejja tutuusa fa ina takwa yahdi ila albirri ina albirra yahdi ila aljanna allah atugambye abantu b'osomesa emityana wamu ebintu babiwulira naye olowooza amatu maggufu ne allah agambye oluusiiramu bwe ndaba bukyamu nga bungi mbaleeterayooko kusayinizi ez'amaanyi basobole okweddako allah yaleeta tsunami ng'asuubira yali ku biseera bya ssekukkulu abantu bwe bendera ennyo bwe banywera ennyo omwenge bwe bakolera shiriki allah azadde allah n'aleeta tsunami kyali kimala abakkiriza okulaba kiki ebizimbe byagwa emizikiti gyasigala ng'asuubira nti abakkiriza bajja kgenda bapiikingamu ku pointi obukulu naye baayigamu tebaayiga allah agambye wama taatihim min aya tewaliiwo aya kivula ebintu bingi eiza okuba aya min alquran
tewaliwo aya jajja kubasomera mu Qur'ani wano eyo aya tafsir aya enesai oba miraku oleza ekyamagero kyonna oba sayini eraga obuyinza bwa Allah nga bwe yaleeta ekyamagero kya tsunami n'okibasomera min ayati rabbihim mu byamagero bya Allah mu aya za Allah n'okibasomera ina kanu anha mu'ridin bagiwuliriza abaisuuliddeyo ki okwaganagamba oyosekankata bwatyo mu'ridin babikuba nkoto wano banga abiwulidde nti olumbe luli haramu mu busiraamu teruliimu basiraamu okuba endongo ku mbaga zaffe tikiriyo akatia uyaseka awangalidde bwerire guno omulembe takyagusobola gute wallahi ne bwenaabanga sinkata Allah ajja kuleeta abaddu benja abatali nkata basomese mazima wakul jae alhaq wazahaka e inna albatila wakuli lhaq min rabbik faman shaa ayagala atwale sere sabi waman shaa ne the ultimate goal either jahannama obaki gwe bakuteereddewo self service la ikraha wama alaika illa albalagh gwe tukiriza ayagala kirize ayagalagala tubagambye endongo tezikkirizibwa mu basiraamu kiseeka kisoboka bambi wano oyinza okuba okikkiriza naye bwoddayoeka mukazi ono omugamba nti omwana tujja kumufumbiza naye tujja kuyita mataali nti owange nze kamida wallahi nkulayira allah tikisoboka oba sente toziina nja kutunda ki niwo jjejjuli wali akabizika ngaali muwasana batali basiraamu nakabizika nja katunda kulwa allah mwana abalina abakazi batali basiraamu mulowooze kati balunda mbizi bazirunda era akuga nti obuntu obwo bwala mangu businga enkoko embizi ezalamyuka agati sijja kuzirundira wuwo ajakonye aga aja abiganta birama bulijja kutawanya abiwulire Allah subhanahu wataala agaye nti mbaleetera amateeka baseeka ne bagasoma naye bambi Allah agambe illa kanu anha amateeka be bamala okugawulira mu'ridin bakolaki bagasuula nkoto ekibuuzo kiri tugasuula oba tetugasuula abamu boyogerako kiika endongo baki tozivaako nze nkyankata ngenda kusa lwaki soogera mazima nindika nga ngoogera mumanyi lwaki katonda yannonda mbeere wano kiteebereze lwaki mukimanyi lwaki yannonda nge nensoma eddiini nesisoma guli kalica lwaki lwaki katonda yalundange bakulena bantu bangi nnyo wano lwaki baalonda munu nkomewo nkoleki nakugamba wallahi nkulayirira allah billahi buli sheekhe yasoma madina nga yasoma madina atasoma madina simunenya oba asoma misiri no problem sikunenya oba asoma sudan sikunenya pakistan sikunenya naye nga wasoma madina madina nga gyewasoma e saudi haramu oteeka okubanga bakusomesa buli kika kya bida era nga okimanyi naye nogaa neyeseke ewaffe nga bwe wakola ki kati tubasomese bye twasoma oba tubasomese waffe bwe wafaanana naye bwe tuba tunasomesa waffe bwe wafaanana tuba tubalyaza amaani man katama ilman omuntu alikweka kye yayiga aljamahu llahu biljami yerinda okubobbolwa ennyondo ku lunaku lwaki fe katuwawe nife tujja kusigala mu bwavu bwe tulimu ala hisabi lhaq woza singa ndali nsoma maulidi singa nvuga piki singa nvuga yenkadde haram tekyalisobosa naye ate era eno irimu waliyo abajagala abatalimu la haula wala quwata illa billah wallahi alazim wano jo muzeyi sebi wama binicmati rabbika muzeyi sebi yalwala naye bwamala okulwala nayimirira wano nembaga ya akhi karimu zeyi sebi yalwadde ngaayaziina wano talina yadde musaala gwafuna wano basiraamu agenda kufa ebigambo ebyo accidentali byajja nebigendera mukasiddika omukyala yayimira ndani naŋŋamba nawuliddewo biraalyawo emityana ngiso concerned with my family njagalwa sijja kwogera byaddiridde
بس أيدي أبا قال علم نعم أهم مزاري دوام مهم بمان مفانا قال نابا قريش نبي بام قراش موسى سلان قال يسول السلام باقو بامو كوبي إرأي أفيرا بام زيكا وابو كاتي ناموه Jemu kuba direct nebo mufurume bweru muganda oya chabera nyo ku pichi pichi enkadi yageda kujipa komba ila Allah bana babe madida bazimbye gorofu muleka ajivuge jana muku kurwachi singira kusoma bino incha ngenda nebo naba sibisomye Allah ajja kuleta abata abajibiso osonywe akakaitide bana nekaze wa mabine matabika Now, I have been by Gambian chief. Allah subhanahu wa ta'ala atubulira nnyo ku bikwatagana n'enjuba wa shamsi wa duhaha wa najmu wa shajar wa shamsi wa al-qamar bi husbana la shamsi yandaghi la idha shamsi lwaki esiba ku njuba nnyo mu bwengula yo enjuba kimu ku bintu ebinene fil haqiqa nzinawe tukimanyiko kuota msana na kuanika naye omu ku basajja abavumbuzi eyasooka abaasooka okutabangula obwengula obuliawo mwamulyako Nicholas Copernicus asooka amannya gano bagawandiika mu Luwarabu naye pronunciation yago mu luzungu mwamulyako omusajja nkakasi wano waliwo abajibu abansinga mu byedduniya naye ekitabo kino kya geography bimu ku bitabo byebasomeramu edda nga tukyali ki bayizi e Sudan eyo kya mwaka 1981 sayansi ngeri gyakula ayinza okuba akozeki akuzi naye njagala nkulagirwa ki Allah yesiba nnyo ku njuba enjuba twagambye ye center planet sizonna kwe zikola ki obaoliawo oli okiwuliddeko oba okimanyira ku nsi awutugenda kuteeka wakasubi lwaki kubanga olwa sijja kuddamu kusomesa bya bwengula sometimes yani nenga nti okuva ku njuba kutuuka ku nankani bwebiti nga just guessing naye kati wano tugenda kufuna ekintu ekiina evidence planets zino naye sigenda zogera mu luzungu muziwulirize tetwazisoma mu byaki planet number one bagiyita Atarid simanyi mumbo mugiyita twagambye nti planets ezo ziri mu bwengula si bwe kiri basiraamu naye ziri mwenda azuhura al ard ardu yensiya planet namba meka namba satu naye eri mu bwengula eyo Allah yagaye kullu fi falaki biri mu bwengula byo mukimanyi nti biri mu bwengula subhanallah ensi yeetu olulanga naffe kwetuli nifi tulabanga abatudde awe nagaye nti obeera mu motoka oba mu nnyonyi naye ngaolabange yennyonyi edduka naye nga gwe otudde owandiika osoma mawulire al merrikh ebyo yakumeka meza mwali muwulidde ku ttiimu y'omupiira eyeetuma merrikh ttiimu yaawa ya Sudan merik mukitegedde endala bagiyita al mushtari ne zuhal ne oranus ne neutron ne ploton naye ezimu bazituuma amannya g'abazivumbudde erinnya lyoyo agivumbudde lisigala linnya terivuunulwa nga toyinza kugamba amukoyingi tucheya tingenda ntebe eyo lisigala ne baba mu China alyogererayo ki ebintu bino bingi naye saagala byonna kubikola ki akati tubuuza bwebanga enjuba ye center dira omupiira oguteeke mu center ogulabye kulayini eyo eri mu center genda ng'osimbako abantu mwenda kati enjuba nga yegenda okuvuga abantu abo bonna bameka bonna bagenda kukolera kumanyika awanjibwa okwetoloola naye okuva ku mupiira okutuuka ku planet ekola ki esooka gye twayise Atarid planet number one okuva ku njuba okugituukako waliwo miles kilometers mu million ziri ataano ziri
atano munana milioni meka ebyeri ranye ki enjuba asibaga furuma kubetochi nti enjuba yetochi planet ejiryo kumpi apari million kilometers ziri milioni meka olugendo olufunye mbongo kakati Allah bwagamba nti washansi ndayiri enjuba ezo milioni ezo zowulidde kw eyo eryokumpi amaanyi agagikozesa obutagwa mu bbanga n'okugiddusa nga atedduka gali ku njuba planeti gye bayita azuhura okuva ku njuba kilomitas ziri miliyoni 18 tukyali ffena nti bw'oba wasimbye bantu okuva ku mupiira omuntu owookubiri onaye akolera ku maanyi gwaki naye nga wakati w'omuntu oyo nakiri n'omupiira makulu wakati w'enjuba ne planet eri waliwo kilomitas miliyoni 18 obwongo bwo bukyaliyo kati ava akugamba omuntu omuwarabu w'obudde obwo nti tunuulira enjuba agitunuulireko ki nga naawe waleero mu bwongo obwo bikyajja twakasomako 2:9 kati ku nsi okuva ku nsi ye planet namba mbeka kilomitas ziri tuli mu kilomitas si mu mairo kuba mu mairo bagamba mu mairo ziri 9 ne kakwota naye bwana babiteeka muki kilomitas ziri 10 million 19 tuba tuli ludde kati obwongo bwogwe buki abagamba tebaira na kalikyuleeta babazanga buti bebagamba okutunulya bino daba sayansi akyetaaga abayiddawo miliyoni z'emyaka n'agamba almerir ye namba meka okuva ku njuba okutuuka weeri kilomitas tuzibalya muki mu miliyoni ziri 228 naye amaanyi geekozesa gaani okyagitegeera mwe mukyali ku soolwa golo za paasi n'oteekako n'essimu yo nyina soola eka tugende ku yokusatu almushtari yokusatu okuva ku njuba kilomitas miliyoni ziri 778 ebimuwulira buwulizi sheeku mutwe gujja kubanduka tekyabitegeera allah baga nti washamsi basebo ndayira enjuba wadhahaha okwaka kwayo kuddusa ebi nga bw'olaba amafuta be gavisa yingini yingini y'ebitonde ebyo byonna mu bwakuuka bwabyo nga n'ensimu eri ate mu distance ezo z'owulira bikolera ku ki oba okyakitegeera washamsi wadhahaha goolyamu washamsi wadhahahi ebyokuzanya bza agamba azuhal kibalya mumiliyoni bwempaba muzijukiza bwebintu biri waggulu wabwongo bwa nti okuva ku njuba ziri 10427 kilomitas tuli mu miliyoni zibasebu bwowa biliyoni mujja kumbujaguza oranus okuva ku njuba weeri ziri 2888 kilomitas miliyoni era wanjuba okyamufuna etooki eyo eyakakomawo alikagoya tusinga tugamba nti allahu akbar bitususa obunene kukyalya buli tonamalawo nakatampeko ka mukyere na bifi 3 osobola okutegeera ebyo ani newton 4454 miliyoni ki esembayo puruto 1509 kilomitas tuli mu miliyoni ezo zonna planet meka 9 ziri kumaanyi gaki wanjuba yakola ki ye allah atugaye nti washams tajiri yenjuba eddukira eseeyeyeza limustakori laha wano wekontrolingira planet si zonna ezo mu buwanvu bwowulidde bwe zirimu okay planet gye tuliko eriko emyezi emeka eno eyammwe atarid teina mwezi zuhura teina mwezi al ardu kuliko omwezi gumu al merih kuliko emyezi 2 al mushtara kuliko emyezi 12 zuhal kuliko emyezi 10 al aranus kuliko 5
ate Newton kuliko ebiri, Pluton tekuli mwezi. Mwogere miezi ngoji ni jaka. Tuchali teki na silamu. Ebyo jone miezi, yevuga. Ebyfuki de bangati. Nena wa jokura sivatu gamba. Nchi, waliwe vaseko mnyumba yu. Nora wa mkatulike bati. Nora wa muru fufufufu, nukolati. Rubawa. Batu gamba mbangi yu. Allah ya kona yu. Ewe yu uri jetu nyumia. Bina zigase zi, biwanda gara ku insasi. Insasi ezo. Allah ya piyamba. Wakati wafi. Kusiwa nwagula unateka uomu bilwa guita. Azonichi. Leya. Azone leya umulimu kwayo. Eja, esenge ja amani gobu tuwa uruva mjuma. Esegoro kutuka wansinga. Na yesi ngumu vili yoku kufa yoku kusite kuli chinole chida yoku verako. So that right to ilachwa ita global warming. Insefu nye bugu meritari uo. Livu de kuchi. Abatu wale vizungirizi mubanga. Baku vye vituli mumuchi. Mumuari rogo. Ena batu kozi rubi. Abatu lifena. Omubili oku, era kutiyamba, okumulungula, ebi weke weke, ebi mansuka mubange eyo, bisobola okutuuka ku nsi kuno, nga biri mu lufuufu olwo. Oba tuli fenna. Ago kyamutegeera. Ate mwalaba tumwalisomye nnyo geography bannange. Omwalaba obudde obuyategeera geography. Waliwo kano. Ekyosomesa ebintu bino, saagala mulundi mulala tubiddemu. Nja kuba ndipalinga ku ki? Wakambia buli planet okuse mbele zake ringo mpira kwaki guito kwe galo kwa kwichi filipena yeto roro mwili kwayo kwezi na yoko pao ya tandi kido kwe marayo paka wuyako zechi uyavudde chichito alia banga chi wakambia siya kwe to roro mwili kwayo kumarayo chichito alia esawa mabili mumeka mwetu jo vude mwizibyo kwa zechi sawa wala tukidi nsi yeto roro ni hiyo njube ili wama mwariru buzibye wafu ni musenda la buzibye katinjaka ulofuno mpira buteke kumeza butadeko watu ina meza kune meza mbongo teka kumpira kutuzanya futbolo wude buzibye na msenga mwini mwenzi kiza muna de emeze roje koma na uwe hili je kulaji ona akoleze torch akuwe mpira muli. Onabe chitunga chitunuli do mpira, etochi. Chila vechita angala. Kakati yensi ya fi, etunuli de tochi wanjula. Neono kubese, mpira kukutanzi kukutambuza. Onabe chitunga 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 chitunga. Echita angala, mchita muzikiza. Ate chila, eno chita muzikiza, ateno. Eno buzila, ateno. Sili msumesa wa geografi, ni kusimbiza. Bane, mbili tegela. Kakati plani insi ya fitambula. Na yoko yetu ororo mbili kwa yegu maleyo paka wea kwa zeji. Chijitu alige sawa mmeka. Ate Atarid. Atisokere kwe soka. Atarid ye soka plani ye soka. Okwe malayo. Chijitu alige naku mmeka. Atano. Mumuenda. Yoko yetu. Buyalata likidewa. Okwe malayo chijitu alige naku atano mmeka. Tulipena. Songa ate azuhura okwe maraya yokubi chichwa je nnaku bibiri mwabiri mwezi songa ate nsi ya fe namba 3 chichwa ya esawa meka ojakula bo bakuka kwa zi planet hizo otegirinti hachaka kwa chatu gaendi ibisika ditu gamenti Allahu akbar Allahu akbar Allah fi ya tlemye tujja kubitegera gwe mne na bitegera we ka chichwa ya ina gibi ya the memory card ibisobola biwa nilira kujia kongo bandu sa netu kuzika. Aha, namba meka? Almerik. Chijitua lido kwe malayo, esawa, abili munya, nenaku, nukutundu, nedachika, asatu mmosangu. Netugenda kundala mushtaru. O kwe malayo, chijitua lida, esawa muenda, nedachika meka, ata, azuhal. O kwe malayo, chijitua lida, esawa kumi, nedatika kumi na nye. Aronus. Okwe marayo. Chichifuwa li esawa kumi, nedatika na mwenda. Ate,
Newton okwemalayo kijitwa esa 15 ne dakika meka 8 ate Pluto kijitwa alinaku mukaka mbisoma naye manyi sibyamwe waliwo abajjo bisobola abajjo bisobola omuyimbi Ahmad Mukasayagamba bobera munyonyi bali tebyokulya olyamu byotategeera tujja kumwizana kino kakati twagambye nti yeetooloola ne yeemalayo so nga ate nabwe yeetooloola naki n'enjuba yeetooloola ate nga bwerina okwetoola embuga yaki katugamba nti buli pulaneti okwetooloola okumalayo enjuba embuga y'enjuba apaalidi yeesooka kigitwala ennaku 28 okumalayo ekibanja kyaki kyenjuba zuhura kigitwala ennaku 2 kigitwala ennaku 10 lalala ennaku 2:25 ensi yaffe ejiwulirize bulungi kyobula basajja kambo yagamba mu kalenda ezikyasinza obutuufu wansi w'enjuba y'abasiraamu laisa illa kujjako bino kigitwalira ensi yaffe okumalayo embuga ya wanjuba kigitwalira ennaku 3:65 tuli fenna meri namba mekeri okumalayo obwaguuga wa wanjuba kigitwalira omwaka mulamba n'ennaku 88 mushtari yameka kigitwalira okumalayo obwaguuga bwa wanjuba emyaka 11 Allahu akbar emyaka 11 temalangayo ki n'ennaku 86 ono science ali modern science taliko ene contradiction mukusomera ebintu nga bya mulembe guno bya teknolojia sibiri byetubaddeko ebyokuyiya obuyiya telescopes tebakozesa basajja baulama singa badokita mbakuwa wano wali bategedde nti abogera bino badokita sibaseeka bino sibyatiseeka era temugamba nti ndi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا بنوم بسما نغابو رزق وبسما اتري بو يا بينو ابسما جوغراف من يونيفرسيتي بيبي تيغيرا وانو ماكيريري تريفنا اسما جوغراف كان سمي ماكيريري اتيغيرا بينو كافي بو تيغيد كافي بو بي كافو بو بي ولي نتا ريزا بولي توكا داكو ماريزا زوحل zuhal okwetooloola embuga ya wanjuba kigitwalira emyaka 29 n'ennaku 46 aranus okwetooloola enjuba ogimalayo kigitwalira emyaka 8 mwemeka mwena nkakasa nti mukyahaji isihaka bagamba nti bamuzadde temalangayo ki Newton okwetooloola enjuba ogimalayo yonna kigitwalira emyaka 16 n'ennaku 78 mukyozaalibwa ne jjajjaawo temalangayo bwaguuga bwa wanjuba esembayo Pluto okwetooloola obwaguuga bwa wanjuba kigitwalira emyaka 2:28 n'ennaku 42 lwaki kubanga twagambye nti bw'oteeka omupiira mu senta ono noba kati bonna n'obasimba layini ng'okuva ku muntu okutuuka ku mulala waliwo katugeze meters mmeka kati katugeze nti kisaawe kinene tutadde omupiira mu senta naye aliraanye omupiira okuva ku mupiira okutuuka waali kuva wano n'ekatakala omulala kakungube omulala kateete bonna bali mulayini ki nembagamba kale buli omu yeetooloola akole ki amaleyo obwaguuga bwaki ani agenda okusooka okumalayo ow'ekatakala ajja kwetooloola yamale ow'ekaseesa okwetooloola embuga eyo ng'atambulira mulayini obategereke kiutwalira ebbanga kakati eno Pluto esembayo okwetooloola obwaguuga bwa wanjuba amaleyo olw'okuba yaali wala yasembayo kimutwalira emyaka 248 n'ennaku 42 yali okumulembe gwa muwanga temalangayo naye ng'esirituka emisinde wano bagyogedde sijja kujogera emisinde gyedduka buli second sijja kuyingira bwongo bwange naawe era wano bagitubuulira erina bugazi ki ng'omubiri gwayo nawe bagamba nti paani yenkana olugalo
mubuchika nino ba kati ebyo byembogera tujja kubula naye mba tunuulira nange ne tunuulira kifinda kye tutegedde kati mwaleso abatute makka nga zebadde batadde katakala ye munabba olwokuba avuddeyo kati araba kaaba araba n'abagyetuulula basiraamu ate atuule wano kusoma n'ategeera obusiraamu mumanyi bwemugenda okufiira obwereere mutuuke eri bababuuze nti mukunze mazeeko emyaka eta ti wallahi bwe nneekeberamu sirina kye mmazeeyo kuba sirina kye nzize nakyo buli muntu atudde wano allah yamuteekamu ki ekitone naye mwabitta dda ne musalawo okweyisa nga bwe mukolaki firwayo akadde ojjo bino bye tusomye allah atugamba nti ha bano banaategeera naye tebajja kutegeera washamsi ndayidde enjuba ewalabanya ebintu ebyo byonna sheikh ibrahimu wano yatugamba mumanyi wa sayansi nze omanyi omumanyi ku ekyo kye yasoma n'akimanya mukkiririzanga ibrahimu yatugamba nti ensi eno aba sayansi bagamba approximately yakamala biliyoni ttaano ezaki n'enjuba mu biliyoni ttaano ewalabanya ebintu ebyo nga tewali kikoze eki allah n'agamba nti kullun byonna bye muwulidde twogera fi falakin biri mu bwengula yasbahuun bikola ki biwuga biseeyeeya naye n'amala n'agamba nti dhalika takdiru lazizi lalimu eyo plani ya allah kirimaanya ali scientific bw'obisoma ebyo nga muli ku dduwa obitegeera eno musomerwa yaffe ennaku makumi ana zalika takdiru lazizi lalimu eshamsi najimu zakari oyaba abitegeera oyo anyenya ati baweta yakunyenya allah agambya fala yatadabbaruuna alqur'ana abantu tebasobodde kutunda mu qur'ani ne batakozesa kunyenya bunyenya ne bayitawo oko naagamba nti walau kana min indi ghairi llahi singa qur'ani eno wallahi teyaveeri allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira mwasazemu contradictions nyingi niti muli yadde nimu la raiba fihi basiraamu bye tusome mubitegedde biddayo ku kigambo kya haji kaggwa nti tusigale nga twogera buli lunaku allahu akbar allah ali wala tasobola bwe kyogere bwogezi mu buli nsonga yonna myaka kinaana owangadde ku nsi totuulangako we basomeseza qur'ani ya hasratan ala libaadi ma yatihim omubaka zze naye bambi bufiiriddwa omubaka yaliwa alulama warasatu lambiya naye bambi abo allah agaa nti ya hasrata nga kufiirwa kunene kusaalirwa kunene ala libaadi ku bantu b'emityana ma yaatihim abatajjiddwa min rasulin omubaka tumuleese ila kanu bwe bamutunuulya bajereka mujereke joyo bwatyo ali otuseeke buwedi enju wallahi jaina tejja mu bigambo bi banne bali kampala wana bagaga wadde okukamala ate nno ekikwewulisa yasiriwola muzibu teyayabya nalumbe lwakitaawe dayira wallahi omu yaŋŋamba nti nkata situganye eddiini at least olwakitaawo waali lwaliza nentunuulira ayogera era welabanga sikunyeze ngaomanya nti seeka nvumye nze bwe nti bwenvuma omuntu mukatibadoka nanga seeka at least olwakitaawo aŋŋamba ekyo kyatuulangako nawe basomeseza ki nze namala emyaka emeka nga nsome jalinga emeka kati wenakuleka okukola era sebo seeta oziina nga nze ntubana bino kati byembawa eyagenda okusuubula ebyennyanja bwe tuba tumuteeka ku kkubo n'ajja n'entula aba tatuyazaamaanyiza n'akuba akagombe abaana nibagaa mugende owebyennyanja wuuyazze baga nti ata nti wantula kati ate kati akubyekakyakaki buli muntu kyeyagenda okukola ki era nze olusimbasasira bagenda bakuyita baseeka nemuyitamuyita bira ki omuntu kyalina kye bamuyita atunda ebikajjo tobuuza linnya lye
bwita bwiti bikajjo wanjisebo umudemberye kabaragara wanjisebo kaso wanji gonja taiza gando mpitidiji katika wita makanika wanji dereva wanji aha atunde mbizi enjoche omita otya butuwa tukitimula iniri mshati nusibu inzo kupa mumotoka ngorengira ndengira no gamba mbizi nakati eh naka nyika kupa business ingi kakne ulira uweri azamanya singo mtu wada tundaka soyi no itabi kajo waka soyi itaba wakati mwe vajene wa itabi sir wakaba si sir naam urokuma manji naam subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik